Kasera kanaku wano mu nkambi ya Sango Bemu District ye Rakai. Anet Nasasro w'emyaka 23 omukyala yafiiridde mu ssanya agalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Amaziga n'ennyiike ebisinga sibyakuba nti abavudde ku maaso, kyokka wabula ly'essuubi ettono lye balina obanga omulambo gwe gunaasula mu ntaana eno. Abantu bano balumiriza nti mu bannakyala ababaliraanye mwandibaamu abasezi ababaguddeko olutalo olw'okubaliira abaagalwa baabwe be baziise. Era nagola bakati baabo bayimirize basala gwe tuvudde okuzika baabo walaba kigambibwa nti mu bbanga eritaweza na mwezi entaana 8 zisimiddwa n'emirambo gyamu ne gibuzibwawo. Benambalalo gola bokuba binnya byokati wali alimu n'ogu baba lyadda emyemi gino emisalaba gyola bagiro twakava gisoma twagisomba wali mu kigundi. Bano kati okutya kubeeyongedde gavumenti etuwa obuyambi. Omwami ono John Katabazi agamba nti waliwo ne bannaabwe abalowoozebwa okuba nga baalibwa balamu kubanga bukya bafuluma nkambi eno baafuukira ddala musugu e Kanyanya. Twawala mu kampa abantu 75 abaabulagi omwogezi wa poliisi mu ttundutundu ly'obukiikaddyo Ibn Senkumbi ategeezezza nga poliisi bwetafunanga ku mawulire kikula kino. Tebawangako poliisi ripooti yonna ekwata ku kubula kw'abantu baabwe oba okuziikula abantu baabwe baabazisaawo bafudde. Okunoonyereza ku nsonga eno agambye nti kwakutandika mbagirawo. Poliisi ejakola ekisoboka kyonna okunoonyereza ku mbeera eno okulaba bakituufu waliwo abantu ababula mu ngeri etategeerekeka n'emirambo gyabwe giziikulwa ne gibula nga tebategedde. Rakai kitundu ekyogerwako ennyo olw'okubeeramu abantu abagambibwa okuwoomerwa ennyama y'abantu era nga gye buvuddeko. NTV yalwawo ng'ekuwa emboozi y'omusajja Dewis Bindihihi alumiriza abasezi Rakai okumulira mukazi we Peace alinaitwe n'omwana.